Mieto fama chenda katonyeze muna anisanyuli mkwano usibiyo tiano. Mukulike yo, haba usubodo kubeda anga bako zai. Haba limuni, haba vude munimiro, haba inachiba yiza. Haba ruwa demba sasi denyo. Haba funye bizibwe bitalibi mu. Haba funye bilu njitubebali zako mkama katonda. Mwebali kutuwa galaba metro. Atiro kutuwa galiranga dalatine mutu uliriza. Ine programs za vofedela kumacha kutuke dalari bubucha. Nga mutu uliriza. Nise mwanga chifumbi Bantubalamu ndia nabase. Na kuzo mwezi 19 oguo munana. Biri abiri mugumu. Mukwano mwebale okumpeleza ngebibuzo byo. Nga ambidamu. Mwebale. Nini mtanike no kumbuza yo kubidala. Na ngebiroto mzizemu. Ebiroto emyezi ne miaka ne miaka. Wakati nata nise ebiroto ebiyo mwezi oguo mkaga. Ekisebola banti mbikubiridde. Ngenda mbijau, ngenda mbifunza. Iranja kuita mbiangu nga mubi alinyo buliri. One Jacqueline Semto mkuno nyeleza agamanti, mkuno nyeleza kusimu na isi kufuna. Biendota mbitu ukirira. Ndota negase no musajja. Saba anampangile kitambo chimazeke mirembe. Jacqueline, Jacqueline. Muna nge kusimu nze omfuna. Kaswa obera ngori muna mkisa. Omfuna nonya. Oja kumuna. Onzo kubango nkubira mubudu obuchamu. Onzo kubango nkubira mubudu obuchamu obwechiro. Nenze mbagamba. Tibobanga mwanyina ze ya kutesimu yange. Oba mchara wange. Umumbeja. Mugambe. Tibantubalamu. Mbade musaba. Mulabientia. Akubulire wendi. Ojo ndabe nkulage ani anakorera. Ekitegeeza kino kitambo kisajja kinene nyumba. Kyekikweba kako. Wiye kigira mukifananyi ky'omusajja akozesa. Ate era nabagamba nti bw'olota bino ebintu n'ebituukirira oba n'oyogera kino kituukirira. Kiba kitegeeza nti ogenda kubeera mufumu. Oba ogenda kubeera musawo. Tibyolagula byebyo. Era ne mu Bayibuli raba kyogerako abantu abaalagulanga ekino kituukirira. Jacqueline munange semuto. Semuto banda bidao. Awo mpitao nye semuto urusi nga ngenda ekarege. Mpitao nyo. Kuche ekarege ne wafo ato urusi kati mpita. Mpita nguvude kabere. Ne mkutuwa nenzira munda wali. Kubanga awo mkagawu wabi nyawo. Semuto nga mvude nga kukuma kaka sori yao. Semuto sachito. Chibiri ntu ya nanyo ebigere. Munango inzo kubera. Nga wazalibwa ne timba oba nengo. Wainzo oba wazalibwa. Bannange kasobera ngo otuya nengalu. Nebigere. Nga nebo kuata muntu oto. Manyanti oba wazalibwa nengo. Kekabo nero. Akala gandhi wazalibwa nengo. Oba timba. Oba timba. Kekabo nero kote gere lako. Tinazalibwa ne kisoro. Oruomu gama yanja. Kwe kutuya na. N'otuuyana nnyo. Kati waliwo okutuuyana ate okwamusoke. Kw'okwamusoke. Kw'okubeera mu kasikonda. Ne kamunguluze n'obuto kuluma. Naye n'okutuuyana wenna n'otoba n'empale n'etoba n'engalo ne zitoba. Era yaleetera kiba kireetera n'ebigere bino okuvunda. Era oba owunya n'ebigere. Ng'oggyeko obulwadde obwaka bw'otongo. Naye oyo azaliddwa n'engo. Ne timba nga tebamusibye avunda n'ebigere ne bw'obikubamu pawuda wabyo nga towona. Era ogambye nti kati mmaze emyaka ebiri sekitto. Era nvunda obugere bankubye empiso mmeze empeke biganye bulwadde ki tebaakusiba. Tebaakusiba oyinza okubanga wazaalibwa ne timba oba n'engo. Mu kitabo kyange ebirooto by'embuyaga ebintu eby'omwebiri. Naye lwakuba abamu munyumirwa kubuuza. Temwagala kusoma. Bannange musome ebitabo. Kuba kati nakana kula zikulabe novo nagimaze yafulumye. Kula zikulabe. Yafulumye. Naye bw'oba nga tweyagala kusoma. Funa akatabo omuntu akusomere. Kubanga timba nga wazalibwa n'engo ne kibune ekyenkugamba oba akamabala amamyufu oba amadondo bagamba abalongo baamuokya oba oyagala ttonto omutwe gukulumirira osanyalala
kapa zikabira waka oloto omugga ngoguloda kabonero kakulaga olote ngo ebyo bintu ebitambulira mu mukati family olote mondo olota mporogoma olota muyayu kapa ngoma yawazali bwaneki ningo eranga na waka ebintu bitakula mu rujja cho ate yetimba obo olota nyama ji osimula amaji ofuna constipation olubuto lwesiba bakulongosa ogende manjo fuluma bukiringi omale naku togenze eyo oloto omugga gwe bitogo timba akukomberera obanga timba ali wansi we kitanda kyo ngo mulaba timba akomberera oba ali wansi we kitanda noku ne ku mubiri kwenyine nyine akubaka magirigimbi ngera bwamu edibali ya timba obwe kifananyi kyo omusota ngo manya nti wazalibwa ne timba era oba otuuyana kulimi kujja kama bwa n'okuwunya ng'owunya essu ng'eri akavuvuka nga towona manya nti wazalibwa ne timba nga n'emmeeme ey'emabega ekuvaayo ke kabonero mukulu sekitto akalaga nti oliko emandwa eyo ono ye Hassan Hassan kantandike ne Kenny maganjo ndota nva okukola nga waliwo agaba sente nambuza gwani ne muddamu nti nze Kenny nangamba soka wetereze erinnya lyange nsoke ntereze erinnya lyange ndyoke nfune ezimu ndyoke nfune nakwata sente ezimu n'azoja Kenny kino kintu kitegereka wazalibwa oli kiwanuka ne batakutuuma linnya lya kiwanuka era ojja kubeera ne birthmark ebbala erimyufu oba eriddugavu nga n'omutwe gukulumira mu liiso teweebikka ebbugu mu lingi oloota nnyonyi masannyalaze bomu kati bakugamba nti tebaakuwa linnya wawanuka buwanusi maama akutegeerera ku myezi ng'esatu nti olubuto lwo lwagwamu oba laddu eyinza okuba yagwa waka ng'onootera okuzaalibwa nze nabagana kitange ekiwanuka semwanga namwandu maama we ng'agenda omuzaala nakiyini luusi gw'olya naye laddu yamala kugwa enkuba neyekuba ennyumba ya jajjabwe pu kuba taata tebaamuzaali tebeye tebaamutwala na mu ddwaliro laddu yakuba akasolya neekayitamu neegwa wali olwamula okugwa jje taata wange jajjange n'akubawo kitange era kwe kwava okumutuuma erinnya erya kiwanuka kati laddu eyinza okuba nga yagwa kati wano jajjawo kyakulaga gutandika okweyita ekintu erinnya erya kiwanuka ofune ku bintu bya kiwanuka kikomu na fumu kibingi nnyo oba empeta era kwe kwokya zino ssente nti kiba kitegeeza ne ndyoke nfune n'akwata ssente n'azookya nti laddu yakuba awaka naye kuba ebinoninoni ebyo ebyerwa awaka ze zino ssente z'olaba ze yayokya laddu kintu kyangu nnyo ekyo sesanga agamba ndoota ngula emmotoka eza buyonjo nzizeeyo ku ssomero oliko Lubaale mukasa ayagala omunnango osamire okole essabo emmotoka eza buyonjo olagulenga kwe kubeera ngu ogula emmotoka eza buyonjo enko z'okyakaliramu z'ofuniramu ssente jajjawo kyakulaga era ojja kulanga lota nnyo n'amazzi ng'ogatambulirako ennyanja ajengo oluto oli kamunye ebintu bino nzize mbiddamu kumpi buli lwakuna nzizeeyo ku ssomero kitambo kyewammwe nti oba oganya okitereeza okyabonaabona emyaka gy'olina gattako gy'olina mu bulamu gyongere mu maaso gwe kubonaabona kw'olina kino nkizzeemu nnyo simukulu sesanga ow'embogo naye lwakuba muwuliriza naye mwagala mbamboogere ku mannya gamu naye ng'ate waliwo ebintu ebiruma abalala njagala nnyo abuuza ekibuuzo ekirimu ensa naye bino bikooye nkooye ebirooto ekyokudda ku ssomero ndoota ndi mu bbanga ndoota ndi ku mukazi ndi ku musajja ebyo mbikooye mumbuzeeyo ku bibuuzo ebizimba
kuba kijja kubeera muntu no nasi nti okogamba nti programu njigaddewo njivuddeko bino ebintu mbizeemu nnyo owe unzee kusomero naye nga tebampandiika omusomesa omusomesa gunnumidde ebbanga oba omuki oba omutwe ndowooza omutwe gumulumidde ebbanga kimandwa yakiwanuka oba guru balumisa nnyo omutwe gukuluma sayidi ki kubanga buli mandwa zino zizembalaga ne mu kitabu kyange ebyoto byembuyaga ebuyeroosa n'endwadde bamweyana nga akuluma akukulumira mumba kiwanuka nga akuluma gukulumira mu liiso oba waggulu wa liiso guru nga akuluma gukulumira mu kawompo ne gukulumira mu nkoona ne mu nsingo ate ye dungu yo gulumya wano mugo mu kawompo ngogenda mu kawompo wano wanungu wakyenye wekitandikira n'owulyanga gulinga gwe babejjulamu buli nnuma buli mandwe lina bweruma era ndoota ndi ne mwami Museveni n'abasirikale munange nabagamba nti mwami Museveni agwamu ebiti bibiri mwami Museveni atambulemu emmandwa ya kawumpu liserukera nabefulula biswa kubo ekyokubiri musirikale jeno kati olaba ugamba nti omugongo n'omutwe gukulumidde ebbanga kiba kitegeeza nti gano mayembe ejjembe ekkulu lyagala olisamire n'amayembe gano be basirikale era ojja kulya nga ensigo y'obusajja ekuluma mugongo gukuluma era nga bw'ogambye n'omutwe olwota basirikale okulwana kubbibwa ebyo bitegeeza nti kiwanmayembe emisota gijja waka njuki ebyo ebintu mbibagambye ennyo mu katabo kange ebirooto by'embuyaga mulimu ebirooto nebuli mandwa buli kyerwaza nekyeroosa eyo yandibadde esamalayizinga akatabo ka samalayizinga buli mpewo byerwaza nebyeroosa Hassan Mukinaawa ndoota nvuga omulambo ku pikipiki gw'omukazi netugunengwa nagwo ennume y'ekigo nenzwa nga nwanagana negulwanagana okwesumulula nenva mu kirooto era kiringa Hassan mukwano gwange ekirooto kino nkizze nakyo nkibagamba mukulu Hassan nti bwe mandwa kasolooto omulambo kasolooto omufu yenna nze bwe twabanga tusoma omusomesa wange ng'atusomesa okubala nze nali mubi nnyo siri mulungi mu kubala naye nga bw'atuyigiriza formula enkwata ti my dogs are small eyo gye ŋŋenda okukozesa formula my m multiplication dogs division a addition a small subtraction nga nkozesa formula eyo tukozesa formula eyo Mr. Badru nga yatusomesa edmasa wa Kibuli demonstration primary school ye head teacher waayo oye yansomesa okubala kuva mu senior 2 paka senior 4 Mr. Badru amanyi sembajwe Badru senoga sembajwe Badru headmaster wa Kibuli demo ye yansomesa oyo okubala ekira secondary nga ntegeera mu formula eyo nawe nkibagamba nti buli lw'oloota abafu teriyo mandwa eroosa bafu balala eba mandwa ya walumbe ebinnya ebiwanvu mirambo onaaza mirambo otambuza mirambo ositula mirambo ozika kabaka ng'afudde ebyo nkwata munagisi oyogera n'eyafedda azuukidde obaddamu okaabira omufu gwe mwaziika n'oddamu n'okaaba manya nti eyo kabaka bulamu walumbe ttanda najja kulera serugogonola ayina naye amannya agage serugogonola ng'omanya nti ye jajjidde mu kifaananyi eky'omufu yakubanja era kwotegerera nti yakubanja kulwala musujja tova ku macupa bigalanga mpewo nnyingi
kuulira kivundu n'ensobola okugwa mu lujja oba obadde mukyayuba mu mmere ngomanya n'envunyungu oziraba eye mandwa ekubanja kati ono jjajjaawo akutegeeza nti samire mandwa ya walumbe jja kukutta eriko n'ejjembe erike ejjembe lyayo ku epikipiki kuvuga pikipiki ayagala omusalire mandu eno esalire n'ejjembe lyayo bw'otoogigire kwe kusula mu akisidenti eno ajja kutta yo teyeeguya ate ye mandu ennungi eyogera n'okulagula eragula ezannya n'esamba omuliro n'enywa omubisi n'ekyakala n'egabulwa n'okugabulwa nayo n'egabula abazzukulu baayo era etema ezina amazina taata nga basulidde mu nnyumba zaayo ezina n'ajjajja n'asakikira ku mutwe kibaagala era ojja kulaba nga n'obwavu bukutta nakato Judith ekibuye ate weeyise babirye emunyonyo ate ne weeyita nakato Judith ekibuye kasamwe oli mulongo kati awo simanyi gwe nakato babirye ndoza wayagadde olw'okuba mwazaalibwa muli baana bannaalongo wangambye ewakiso ndoota nzaalisa abakazi abagobeddwa mu ddwaliro kino ekituzize nkibagamba tijjajjaawo kasita akulagirira eddagala olwota akulagirira eddagala okulinaaba okulinywa oba okuligaba manya nti kikole era ogenda kubeera muvumuzi ng'ojjanjaba abantu era ne nkibagamba nti kasoloota ng'oteekako abantu amacupa oba okuba abantu empiso ogenda kubeera musawo musawuzi ng'ojjanjaba abalwadde ge makulu kati wano jjajjaawo akulaga ogenda kubeera mulerwa jjajjaawo yazaalisanga ng'agabenga enzaalo n'abalemereddwa abakazi abalemereddwa okuzaala ng'abawa eddagala n'abazaalisa nakati ogenda kubeera muzaalisa era ojja kulaba eddagala nga limera awaka era ogamba ndoota ntegeka embaga n'omusambwa ogulina omwana omuto munnange embaga era nkyogera buli lwakuna kwotegerera nti Lubaale akukooye ayagala akwogere akasaala kugamba nti gundi okuze yeno ye ssaawa oloota embaga bakubye embaga okubye embaga manya jjajjaawo ayagala mbuutu Lubaale akuze ayagala kweyogerera otandike emirimu gye kwe kuloota n'okubeera mu kyalo nga bakuzizza mu kyalo bakuzza mu loota ennyumba enkadde nga bwe yali omanya nti ogenda kubeera musawo okwobenga oyagala kwobenga toyagala oba musawo wa ggwanga ki ge makulu jjajjaawo g'aba akugamba oba oli munyagwanda oba oli munyankole oba oli mufumbira oba oli munyolo musoga gwani kaso oloota ekintu ekyo bintu bino nze mbibagamba esawo ojja kutuuka nga munoonya nga temukyandaba mugambe nti omusajja yabitusomesa nayiwawo omubiri okuyiwa okusomesa ebintu bino aye mukama wange habike naye n'akkiriza kubanga batono rediyo kyeyinza okubeerako ebintu bino okubisomesa era ffe tuli banjawulo era mwagale ennyo metro ne muyiga kubanga ebyobufuzi tubina naye ebisinga obungi babeera ku byabufuzi byokka ebifuzi bino we bikoma naye bino biri biriyo bituluma bitugaana okukulaakulana era bakugamba nti oliko omuzimu gwa omusambwa gwa Nnaalongo kizaazi kwe kuloota omukyawa omusambwa guno omukazi n'omwana era ojja kuloota ng'oli lubuto ebitabo ebyo mu byoto by'embuyagamu ebiri gwe gugenda okuzaazisanga abazzukulu abanaabanga bazze gwagala ogwambaze guweebwa ebyagwo osibe ne kasowolewako keekaana otandike okukola omulimu era ojja kuwulira nga kabina kakusiiwa mu mpataanya z'ebisambi nga mukusiiwa mukuluma omugongo gukuluma endira zikuluma olina olutwe owulira omuntu ng'aweesa omwana ebigere bikusiiwa wakati owulira abaana bajjula awakaawo ab'okumulirwano n'abatali n'abaabaganda bo n'ebiwuka guno musambwa gwa kizaazi gwe gukuloosa
erogo gulo saba kazi nga ayonsa omwana azaya ayonsa situde namabiri ne gasanuka kizazi jajjawo kyayagala nakato neemazisa nnyo gwenkwana tanzikiriza kuse ekitambo ekitambo ekikazi kijja kubagoba nnyo nnyo twakubate wateka koli nnya okwema submission kiba kitambo kikazi oba namunkukuli oba nabinene oba ani baba nyarwanda n'abachozi baba jita nyanya bingi ojja kwema zisa ere ekyo kigoba abakazi fabasajja akantu nekagano kula nekaberanga peni nga katidi tekakula kaina stunted growth tekavawo ge makuru ekintu kino bulikuwa kunera nkiddamu aho ero gamba nti ne mukuru waffe yakawasa abakazi 10 nga bano ba era kye kibagoba kasorota abakyala bakwefungulira bakwebambira kwemazisa abakazi obutatuula waka kuno bantu bane banyinamu kitambo kikazi mutwebuze kuba nenga tukyali balamu nga tetunafa sente zimbulako munju era kye kiziba onze uteka up sente ya bando ye miliyoni yao nojibala bulungi nnyo kobenga oli kumulimu kuduka nozibala ogenda okutuko okolegula okunyuka okwala sente ngo inawo mitwalo nkaga noloza anti bazibe kye kiziba emmese nezirumaluma sente emmese neziruma sente noteka sente munjino sanga zona zizikutudde kutudde kitambo kya mwe kyatede kitambo kikazi kitabu kikambwe nnyo era ogamba zi sente zimbulako munju ne mumpale ekyo nkizeemu nakaye ndota mize obusajja bwombo bw'omusajja kino kitambo kinene mukwano gwange nakaye wenyweze era bw'otookole kitambo kino ojja kubuluma obukukojulako bwepu ate obumire era nga bw'ogamba nga mmaze okubitogerera kitambo kikazi naawe kyekiku kyovula ngoloto omize switi wabalo ero jja kulanga kamwaka kuunya nga namanyo gakulume nyama y'omukibuno yonnoogirye kino kitambo kikazi nakaye mukwano owe mamba ndota tuli ndo butayi taliko tuli bangi omusajja omuddugavu n'ayimirira mu maaso ndoza tulika nga tuli bangi baagala ogende musamire ne baganda omusajja omuddugavu n'ayimirira mu maaso ng'ali bwereere nga talina bya mu mpale ebyoya by'omu mpale tokiraba kati ne kitambo ekikazi kini kisajja kiki kyagala ukyambaze kijja kukunamya olike ekikazi n'ekisajja kwe kulaba ng'omusajja ali bwereere ng'olaba talina bume mu Luganda tubuyita bume jjajjawo bwabwa kuyita oba obukwakwa tubuyita mu lulimi Oluganda wadde mulina ebimwogerera erinnya erirerera eby'omu mpale naye nga mu Luganda obume bwa mukazi niwo bw'omusajja bubeera bukwakwa zenviiri ez'omu mpale kati wano jjajjawo akulaga nti ng'omusajja talina eyo niyo kitambo kikazi kisajja kyagala ukikole kino nno munne kijja kufulumya otandika okusera oba ogugumuka okomenga ku mulyango otandike n'okulya ekiro ndoota nkutte embuzi enzirugavu n'enkazi n'enzirwanyi nyigazaawo kuntomya n'enzikwata amayembe tokiraba embuzi eno enzirugavu yekitambo ekisajja enzirugavu enkazi ya kitambo kikazi ge makulu nakayi era n'ogamba n'embuzi enjeru ero kuliko ne mukasa mbuzi njeru oba omusambwa oba ejjembe lyonna nga bwe lyagala mukwano gwange nakaye ndooza nkuzeemu ali ku metro fama 9:8 nkyalisemu nga kivumbi bantu balamu ndyanabasi
seguru segu, sega segaruma ebuwambo nemazisa nnyo njagala kukola kitambo naye nkyawule ntya nti kino era kwemazisa era kyenva okwogeramu era ebintu bino agenda okukola yaalina okwawuliramu nkwangezezaako okwawulira mbi ebintu bino mu katabo kange ebirooto by'embuyaga oba ensalira n'enyingiza ya Lubaale bannange bazeemu okkakuba naye tekannafuluma kali mu printing press ndowooza wiiki ijja weneggwerako kajja kuba kali out ensalira n'enyingiza ya Lubaale kati munnange ebitambo bino banne ebyawukana ggwe oloota ng'oli ku bakazi kitambo kikazi oloota emisiri gy'emmwanyi bikajjo bisinziiro bikuluma ebigere byatika yatika emmere tebala osamba nnyo bbulooka wetikatika ebisawo eyo kinene ettaka olwanira ettaka oloota ebyapa by'ettaka kinene ettaka bwe bubonero kinene ennyumba kinene kyammwe eky'omu nnyumba okuyiwa obuyinja ku nnyumba obutafumbirwa obutazaala ne muzaala obolula lumu ogugumuka weeruma oli enjala ekyo ng'omanya nti kinene ennyumba obutiko bumera mu nnyumba ebiswa bimera mu nnyumba ebyo nabyawula kinene kyawanga alumya nnyo omutwe n'okulwaza ekiwanga oloota ente enzirugavu ekutomera ofuluma fuluwa ofuuwa fuuwa oli ebbumba mulwala ebiwanga mwerabira musumagira amaaso gatunkayo bwe gati ebisolo tebizaala kinene kyawanga kinene zimbo oloota oli mu lubiri ositudde emirambo otemaatema emirambo n'ebirala oba kati nga bw'olaba n'oloota nga oli mu kkomberera bbakuli ya mukyala wo era oyo kinene zimbo kinene kya lwazi olwatagonanagana otemagana n'abasajja obajjako emitwe obafumita ebintu bino mwebiri mu katabo kange kakabe abalongo b'emisambu abazaale weekali ibi balongo abenasooka okuwandiikako mu peji ezisooka ba mirundi ebitambo balongo kibaga abalongo b'emisambwa abazaale kubanga egyo emisambwa gyazaalibwa buki buzaalibwa ne mu birooto by'embuyaga mwebiri n'alina ensalira n'enyingiza ya Lubaale nabyawula seguluma ebuwambo ndowooza nzize nkuziddemu siina bwe nnyinza kukyongerako kusingako awo falida nannyonga ewa kiso nkwagala nnyo bambi weebale nnyo weebalire ddala weebale tuzibula maaso munnange kati gwe wafuuka omusomesa waffe weebale kusiima nannyongo tuka okubeera ng'oli wannyonyi farida salaamu aleiku era ogamba ndoota nnyo ttooyi era ye ttooyi walumba ettanda ayagala ennyanga ye ejjuddemu kasasiro omwami n'andagira okukwata ekipapula okumwokya farida waba kugamba baakulogera mu mandwa ya walumbe yeetaaga okusumulula baajyokya nga babagamba bakwata ekitambo kati bwe bakugamba nti yeetaaga kulogolola era ojja kulwala buli lumbe lwonna enseke bizimba mpewo butaagalibwa obukodo omwami ng'omukodo walira nga bw'otegedde emmandwa eno bakugamba yeetaaga kugogola kwe kukwata bwakwata ekipapula oyo gigogolemu obuki omuliro n'ebizibu ebigirimu farida nanyonga ge makulu hasfa nalujja ekatuuso natadde ssente zange nnyingi awantu zonna emmese n'ezirya era kitambo kyammwe kyagala okikole ekitambo ekikazi n'ensawo ey'ensomba byuma ey'emmese bagyetaaga naye ebintu bino byawukana bw'obeera mu Nyarwanda birina kukolebwa mu Kinyarwanda tuleeta olubugo mu nnyumba munyankolero mu Nyarwanda ebintu byo tobeerereza olulago olubugo n'oteeka mu nnyumba yo abaganda banyolo basoga bagwere ffe tukozesa embugo mmwe abasigadde amawanga amalala mukozesa maliba ag'ensolo nangoye zammwe gwe n'oddira ebintu by'ekiganda n'obireeta naye kati zo zino ensolo zisigala kuba zigira wi
Kubaka tijaji awa ya galo gule mese ensawo yensomba byuma. Jeri. Era tulaba nafe. Abaganda tusamira kaliisa. Musajja munyoro. Na ya atele kaliisa tumuwe ensawo ye. Ya katorogo. Akatorogo simanyi mkwano gwange. Kansime. Munga jimujita mti akatorogo. Kubanga kuhari. Negundi wange. Ebinyago anda byangu mapeso bayabulira wabanange akatorogo kati bwe basale ento ente ngebadde mweggwako akayana ako bakajjamu ennyama ne kasigale ensawo eyo fenwa fe tukaita akatorogo kalisa awebwa akantu ako n'abanyagwanda n'abanyankole yensawo ya mwe ya Lubaale enkuru nga tolina ensawo ya akatorogo nkalu eyo ne bwo olisamira Lubaale toligaggawala ndota mfunye sente nezimbo nezimbulako era sijja kubula ko like kizibu yetewo namusoke narubowa ewa kiso omwana wagamba omwana azalibwa netimbo ayitibwa atya Serwanga omulenzi ayitibwa Serwanga omuwala Nalwanga azalibwa nengo na mayanja omulenzi mayanja ebintu byo mukitabo muga abalongo b'emisambu amwebiri nyo ndozo kitegedde munange namusoke teo pista na rubowa omufu omuzimu gw'omufu gufulumizibwa ddi nga bagenda okumuziika obanga babyolumbe oyo nabuuzizza ekibuuzo ekirimu amakulu Nalubowa era senga mbadde mbadde kumaso mbadde nkusimba yo omuggo mbadde nkuwayo omutwalo njagala ebibuuzo ebizimbe ebyo Nalubowa bw'onoosoma akatabo kange ke bayita ebirooto by'emboyaga chapter esooka nateekako essuula nti obukulu bw'omufu Esure ye kulaga bulungi nnyo okuva omuntu lwafa paka lwe mwabi lwe mulime ebijja emitendera gyonna n'ebikolebwa naye munnango omuzimu gw'omufu gusooka kufulumizibwa nga mumufulumya mu nnyumba ogusooka era nakiraga mu katabo nti abakyala abakulu ng'omulambo guba gutadde mu ddiro wakati balina bagenda mu lusuku ne basala ya kawombo ak'omununu ne bakateekamu amazzi n'ebiralalala akantu ako ne bakasiba waggulu ku mpagi ng'omufuguli wansi bw'abakera katanda nga engun ne kaleebeeta nga b'olaba balobu ng'eri mu ki ng'eri ku waya n'ereebeeta kati mbe bamala okunaaza omufu ono bamazo muzinga umubawo bwaba mukyala kuba omusajja bamuzingira ebweru munjo nembweru omukazi bamuzingira munju kuba ye mama wensite bamukunamya munsonyiweko kati baba bagenda bati omufulumya banange mujja tusitwe mustwe abakyala bana abakulu bekikwatako bakwata akawomba ako akamazzi akalimu omuzimu gw'ono ne bagutwala ne bakafugika mu kitooko kyonna n'ebirala ebya kaffeke byesijja kwogera ku lw'obulungi bwegwa awo baba bafulumizza omuzimu guno guve mu nnyumba wano bw'abeera mukyala omuzimu guleme gw'abalo gulekera awo okujjanga okukukozesa n'omulaba omwami wo ng'akomawo ekiro nakukozesa bw'obeera mukyala mwami naawe mukyala we ng'olaba nga yalemera mu nnyumba era wundoza nakulaga ndiye mukate mujiye mukintu bwebamala era okuziika mumaze okuziika omuntu oyo omu ng'ekitanda nga kyafulumizibwa oba kyasimbiddwa ekisenge omufumu abadde asula ekitanda ekyabafumbo mu ababiri ebbaati liwangulu lwawo liseruukulu lwawo bafulumize ddala omuzimu ogwo era bateekawo bbaati pya ke kabonero akalaga nti muka nnyinimu yafa oba nnyinimu yakola ki yafa esuule esooka mu katabo ebirooto by'emboyaga chapter eyo
oba kiri kitibwa ky'omufu oba obukulu bw'omufu nene erimu ebintu bingi nnyo awo tuba tufulumizza omuki omufu mukwano gwange omutendera ogw'okubiri nga mumaze okwabya olumbe bamaze okussaako omusika mumaze n'abakooza abajjwa bamaze okukooza n'essanja ensiisira bazimenye ensiisira yeesigalawo lwaya badda eri bagirekawo olw'ensonga okufulumya omuzimu era nakiwandiikako wali bw'abeera nnyinimu mbafuna omusajja omukulu aliko muwanga oba kawumpuli oba aliko omuzimu omukatawadda ne bafuna ne baleete muli enkalira bbiri n'ebya kaffekyo ebyesijja kwogera ng'olumbe abantu bamaze n'okugenda si ku olwo lwennyini nga n'abantu baga oba oluvannyuma lw'ennaku ssatu omusajja oyo n'ajja n'ebintu bye ne mukola ku mmuli ezo omusika n'alinnya n'awanika emmuli ezo waggulu mu kasolya mu nnyumba mwasikidde nga mw abaana muli wansi n'amuge n'akuba omulamula mu kifuba ne ku muti muli ziri kuba naziraga bulungi zikola ng'akola era asereka akola akasolya ne zisigalayo waggulu o ekintu ekyo bwe kimala nakka n'akwata omulamula n'abakulemberamu ne mugenda musimba omulamula mu ku nsonda y'ekibanja kyammwe ne muteekawo nende ku y'omwenge n'olweza n'ebbomba titaata seggwanga ebbiite zikokomira ku luwe lumu okuva leero tukufulumiza mu butongole titwagala maali yaffe eggweko twagala n'ebibyo tulemu bitundu bimalawo tuleme n'okkaayagana tubeerenga bumu bwe mumala okusimba ebintu ebyo omujjwa omusika amaze okukola ebintu ebyo ne mujja ne muli ekijjulo eky'emmere ey'ensowooko gye muba mwamaze okuwaata ey'emisumaali n'ennyama ne mulya mubeeramu nekkatiko bwe mumala okulya omusajja ono ne oba omukazi ono n'abawa eddagala buli omwana n'anaabako eri n'aba amaziga ga taata wammwe oba aga maama wammwe awo omuzimu gw'omuntu gufulumizibwa emirundi ebiri wanonga mwava mu ddiiro mu ddumbiizi nawali okumuziika ndowooza mukwano gwange namusokete hospista akantu ako okategedde era bwe kikolebwa ne ku ssenkulu wo nga wafa yafa yakutendeka era olina okwefulumyako omuzimu gwe lwakuba tuteekako essuki ku muli kuno tusibirako emmuli essenke n'obiwanika mu nnyumba ofulumya omuzimu gwa taata we yakuzaala mu Lubaale era gwe lwakubandika temukyetegereza lwa siringi ate zayambako ennyumba ezedda wezirangamu emmuli enkalira bwe ziti nga zigiri ogulu kuliko obuse twabanga tufulumya mizimu omuzimu ne gulema okukufuukira omugoogolo ne gutagaana kwebaka ne gutagaana kufumbirwa ne gutagaana kukuwasa eby'omugagga nonemukkaayagana kati mwalabye bino ebyakkaaya abaana ne bakataniko okkaayaganira ebintu by'omufu abooluganda ebyo ebiswaza nate mbyewuunya biri mu Buganda biri wano Buganda awo ato sikirabanko Mbaale sikirabanko Kakisolo sikirabanko naye biri wano mu bazzukulu bannambi buteefulumye kubanka yali yesikira taata wewe yekigonya yali yesikira teyeefulumyako kati olaba ndi olw'okuba teyeefulumyako tewali yamubuulira mukolo ogwo nga yeeyita munnaddiini yeeyita omumanyi ennyo kati obuwangwa bukukuba naawe bw'otokola ku kitaawo gwe yasika naawe ekintu ekyo kijja kulondoola abaana era naawe bajja kikkola n'omulambo gwe bakubireko emiggo si wabya naye obuwangwa bwe buwangwa ng'olowooza Ssaabasajja lwaki yeesiba eddiba n'ayamba n'ekifundikwa kye eky'obusika tabeera na mungatto lwaki naye nga Kabaka mwavu kikyatalina naye ate ggwe sendwe oyinza okulwanyisa obuwangwa Nalubowa ndowooza nkuzzeemu Nalugoda Ashref onateeka okuba musiraamu musoga kuba nina omusomesa kutwasomesanga Master Nalugoda ng'asomesa biology ne mathematics ndoota ensambya ndoota kati emyaka ena mbuukira mu bbanga ekibuka omumbaale mugulireyo empanda n'enkolombojjo empenduzo ne bicycle ekibuuka nzika ku miti
bo ngo mugembe gwo muyembe wansinga waliwo ente jaja wakulaga nti omusambwa gwe bagusaliranga ente era baamuwanga omuggo ogwabajibwanga mu muyembe kati emyaka engente yagala kutomera yente jaja jayagala gyoba okola ki omusalira nkyali semwanga kivumbi bantu balamu ndya nabasi program Ekinonoggo mukwano gwange ampoleriza owange kamale okumira ku lwendo lw'amazzi bwetyo nimwetyo nkomyewo mu luwummula mukwano bwe bali kubeerayo bwe bali kutwagala nawe nako bwe nkomye mbadde ku Julie Nansana aloota andi mu klasi era ensowera zinzungirako nnyo samire mandwa ya walumbe bannange ekintu ekyo nkibagambye nnyo era nze nkyogera ensowera naye ensowera ki bwe ziba eza bbulu oyo walumbe bwe zibagana aganene gakirungube kitambo bwe kibeera kakawawa ekyo kinene ettaka nezo zirina naye era kitambo kye kikubanja okisamire okitereeze bulungi nnyo bikubanja nno obutereeze ndowooza nkuzeemu mwana muwala Julie akuba mwogera amannya gwo gonna n'ogamalayo ntale ziroobwe ndoota nvuba ensonzi ennyingi ennyo ntale ekyo nkibagamba nnyo mukasa akwatagana n'ebyennyanja kuvuba byannyanja byonna motoka njeri kubeera ku nnyanja aba mukasa era ayagala kijjulu kye ekyo nga n'ezo zennyini ensonzi tezibuzeeko kyategeeza ekintu kininnya ku mutwe ne gunyeenya bwe kiba nga kituufu bwe babuuza kikkiriza bukkiriza nze empewo nsibe kinyeenya bunyeenya baazisiba zitaakusumulula edi ewakiso ndoota omugenzi jjajja ng'abyala ebikata bya lumonde emandwa ya walumbe era jjajja mufu kye nayogeddeko olubereberye buli lw'olwoota omufu oloota guwali naye omuntu wo yafa oba mukwano gwo nga yafa eba mandwa ya walumbe eyagala ogisamire n'ennyanga zaayo zisimibwe bye bibibi bya lumonde ano na kasoro kigozi enamutu enamayumba ndota jjajjange andagirira weyaziika ebyobugagga bye mu ttaka bintu yabiziika mu ttaka enfunda nnyingi nga mbiziikula nga biri mu keesi n'abimpa jjajja wagamba nti yakwata Lubaale we ng'agenda okufa era genda onoonye ekifo ekyo we yakulagirira obiziikululeyo era gwe ogenda okusamira Lubaale we ye keesi eyo oluusi muloota ampa akantu akeeru nga ndi ne mwannyinaze nga kava mu kasaana waggulu ne ku muti waggulu mu kasaana baamusibirayo akulaga nti yamuziika omulala n'amusibira kati kasaana waggulu ne kagwa wansi ne kanyingiramu oba ne kayingira mu ttaka Lubaale yetaaga kusumulula Francis ndi mukiga ndoota ebukojja ndi ku ssomero kye kitambo mpewo z'ebukojja kasooloota sayidi eyo ekyo nkibagamba nnyo sayidi gy'oloota y'eba empewo zaayo ezikuluma bw'oba oloota bukojja manya nti mpewo z'ebukojja zezikuluma bw'oba oloota jjajja mukyala azaala maama oyo ng'omanya ye Lubaale waabwe akuluma jjajja mukyala azaala taata ng'omanya nti oyo jjajja Lubaale we yakuluma bw'oloota jjajja omusajja manya zizo oba zaakika kyamu oba jja taatawo oba ssengawo omanya nti zaakika ndi ku ssomero kitambo obuyinja bwo buyiringita erudda n'erudda ku nnyumba kale munnange ekitambo kitereeze nzize nkyogera nnyo ndoota banzibyeko omufaliso ekitanda ne kyayi gwe nali nfumba ng'ayise abamweyana ayagala nno okumuwa bibi bajja kubba era owe n'ekitambo kyo kinene ettaka bamweyana ajja kubbisa ayagala omuwe ebibye bakubbe si gwe okubba bakubbe nga buli dakika bakubba najita ekawanda ndoota ssenga wange ng'awonye naye nga yeddukanidde mu ntebe nga mwenyinyala oliko empewo zessenga naye ssenga ono yafa ddogo bw'abanga yafa bw'abanga tannafa bakulaga nti empewo ze zigenda kukukwata naye empewo ze yazeesibira amakulu galimu ga mirundi ng'ebiri Sara Nakigozi najita ateko kubeera muzzukulu wo
wacha dondo. Aha, sala na chigozi, wanatewa kubawa wafumbe, enaka uka, sinywa walaji, ene waliyo omukazi, bwetuma nyiganyi, mulota ngamba, sala sikuwa gara, na kuroga orokuba, orokuba na kuwa walaji. Bireba kula ganti, ayuo mchala, inzo kubawa ya kuwe dagara, nari kuwa mbiyo kulia gunoroza anti walaji, wabacha akumyo chonna. Elola wabakula ganti, ine bintu vye walia, hivye tago kufumbe dagara, onyweko, obifurume sala na chigozi. Joseph Mukwaya ekasangati ndoto omukyala ansaba okumuwa nulira emiyembe agosima yembe jembe kazi emiyembe jiba jembe kazi gabagama yembe nekati omukazi akugakusa bino jembe kazi nenkwate jinja nenji kuba nejiikanga mingi nga basenga bwalonda eyo miko muzimu musajja yebasenga mwe na ye jembe lya nambaga nambagirwa gagalo okolechi ogasamire ejinjali wakobisa gilye yusozi olugendo okuwanga ejembe elyo kati wano kibagamba bolibo wange ejembe ogenda nga oba kuba wanudje ku miti ku miyembe nolonda oku jinja nenkonyogo ekubye ku miyembe bye miti emikulu ejigenda mu jembe elyo chategeza sekamate abadani Joseph Mukwaya Joseph Mukwaya ndoza mbomaze sekamate Patrick wakataama nakaseke ndota mvamu musayi munyindo atoli mu jembe lya atoli ko chiwanuka jembe lya chiwanuka kwekweru mikoko embuzi ya bitanga kutale oyo dungu nsambo omupira oyo munange ekyo njibagamba kusamira jembe gwe mpira gwe byayi era bagaloruke mpira gwe byayi gwe bagwa mayembe kutwalukanga mu byayi nobera nagwo mu nyumba bano osambangako kobengo tugwe olino lukayi otekedwa okubera no mpira ogwo nkasuka mayinja era ki mayembe nsazisa emiti mu kibanja ne misumeni bakulaga ndi basala emiti gwa maye gwa lubaale bagala oguzeewo nogataba jajja wagalaga ono genga kutaba uliyeko oba onyweko budde no buntu araganya atenga nsigaza ne muandike ebibuzo ebitono tono ku lwobulungi ate mumpenga yone ku bibuzo ebirala ebikwatagana ku buwangwa ebirala lala ebirimu ku nsonga nga mwana muwalo oli bwe namuzeemu yambuza ku kyomuzimu koste matuga ndoto omugenzi jajja omusajja ngomusota gundi gumungumu gundi mu bulago oluusi nwana n'omugusajja ogunene mu nyanja bagamba gendo osamire omuzimu gwa jajjawo omusajja era osamire jjembe ly'ekkulu gwe musota okwezingirira era n'empewo ez'omu nyanja gwe gusajja ogunene mu nyanja ekiwanuka musoke mukasa wannema zaani ezo ono ye Naalongo oba Naalongani ndoota eggulu lya black ogwo musambwa gwa ggulu nzize njogerako Naalongo mu bitabo byange byonna ggulu mwogedde ku n'embiroto by'embuyaga ndoote enjuba n'omwezi n'emmunyeenye era olina omusambwa gwa njuba era ojja kuba ng'owulira ebbugumu nga lingi ng'onywa nnyo kyayayokya nga n'olulimi lwatise yatise omwezi ogwo musambwa gwa ssemwezi emmunyeenye musambwa gwa ssemwezi gwa munyeenye gukulaga okuva obuto empewo zinnumye tezitereera ng'olabye bambi Naalongo ndoto omugenzi jajja azaala maama ampa kesi gwe muzimu jajja omugenzi azaala maama jajja omugenzi maama wa maama wo akuwa kesi omugugu gwa lubaale gwe kitegeerekeka ak'omuti omuli akakooya akeeru ekinene n'olugoyi olw'amabala asatu n'agenda tuwulira nti tuli bakyweze nkaddiye baagala osamire lubaale wajjajjaawo naye mu kicwezi ekigambo bakyweze banene muli banyarwanda banyankole bakiga bahima bano abeekaseese muli bahororo muli banyolo abeeri wansi ekigambo bakyweze kinene bakyweze ki kuba nandibadde nkuwa amagezi kyowandisobola kyowandisobola okukola naye kati gw'ogambye tuli bakyweze
kigambo kinini kinemye sina bwenyiza kuyamba nalongo empewo za jajjawa yagaluzi tereze kato basobola okusindikiriza ko Lubaale ye olinga yakuluza abekikanga bakuluze ndi ya famile ya gundi yononeke babikola bwategera ntulike empewo ne bakuongereza akatali uwo ne babisindi anze sibisobola mugende wa kivumbi mugende wa bantu balamu nje sijja basobola mugende ibye kisobokera ddala kato okusindikiririzaako bikubanga byonna byosomesa bindiko ndota nsesema bakuliisa eddagala ebbye ekyo nkyogera nnyo okutetsema ng'otanaka okuula ebintu mukamwa ebiwanvu nga tebivaayo liba ddogo ngo ddye ndota nzize nzize empewo nenzijjako amayembe njize empewo ndowooza nenzijjako amayembe jajja wayagala osamira amayembe gaabiri naye nga gagenda kuva ku mpeewo ennyama yaayo n'efuukamu embizzi ekyo si kisiraani nti ye era bakulogerako ne mu kisiraamu ddungu omulina amayembe abiri oba olina ejjembe erya ddungu ne kayizzi ge mayembe ago abiri lumu ndoota nzikiriza oba akagugu ka kitange omuto nzizikiza akawuka kuguka kitangu omuto omuliro ndoota ndi mu bisaanyi bibisaanyi nundawula era jja kukuba ensundo mbalabala nkana wansofu n'ensundo pavzi ku busajja senyiga kifuba ani kulota bisaanyi kukolola asima araje birogorogo eyo wabandawula ayagala era wazalibwa oli mulongo wandawula oboli n'obutukuma obutuli kumatu kitunuli oboli ko namagalu bagala bakusibe oba wazalibwa oli kifunu ngolinga omutayirire gwomanyi gwerumu olina okwesiba ogambye ozikiza akagugu bakulaga nti Lubaale ow'ekikaba amwokya naye gwe olina okumutaasa Lubaale oyo ali ku ggwe ozikiriza abantu kika obuta kufa kugwawo Nalubega ntambudde ndabumbudde mu ddwaliro yonna tebalina kye balaba mu liiso lyange teriraba emmandwa ya muwanga wagiwa ebyayo muwanga kaasa olina emmindi ye olina ekkanzu olina omwambe gwe olina effumu lye gufuna ebintu bya muwanga emmindi ey'emitwe esatu gwe funa ekyo kaaso yakulumya erinnyo Nalubega ow'engabi ekyo kyangu nnyo James ensambya omwana wange ne muganda wange ebigere bibaluma ziringa nsalika abe musamire James musamire mandwa ya kinene ttaka musamire n'endawula Lubaale ajja kubononera abaana bammwe mmwe senga Joyce tomusange munange we bali kubeerako nakuwuliriza Lubega ndoota ndi bwerere nga nkola ne kitange endagaano ng'ate yafa bakulaga nti buyambaza omuzimu gw'ekika era oliko emmandwa ya walumbe yejjajja yekikulota taata yafa era osamire emmandwa eyo yendagaano bakusibe yeki amalibe eddiba lya walumbe yendagaano naye nga Lubaale Lubaale akuluma wakikaakyo ndoota ebibala nenyiga embalabe era genda osamire endawula ogabule n'ebibala era Faizo yeyita Faizo Abasi ono mama Faizo Abasi mama Buyinza mane kiwanvu nnyo mama Namukasa Erukaya ndoota nsala obweyo ng'oli bwaŋŋamba okubwezesanga ku mulimu n'awaka kikole ekyansobedde bwe natuuse ku mulimu mulirwana wange nasanze abusaze n'abumpa okubwezesa jjajjawo kyakulagidde kikole kyekyo ly'eddagala lye osobole okukola ndoota enswera enswera ng'engoba nengitemako omutwe jagala osamira ejjembe lya Lubaale oba kulaga ogwo omutwe gugenda ekyongera mpulira ekyogerera mu bbanga eri ejjembe lyagala ogegere gugenda kubeera nalyo nga lyerinolwomulukaayi alyaggalawo fe tukunkumuka era nsanga nnyo siga oye kasowole wammwe ayagala okumusiba mu mpale zange era ono maama gundi maama Nagundi ye siba kasowole wa Lubaale wo siga obunyenye nkule
abalongo ba Lubaale emikata kato waso babiri mu mazzi ginganaba ho toyinza okwesanga naye wazali bo liko obulongo buli lwenteeka empogola ku mmere zigwa era zeerabirwa nzeerabiro ziga munaito futo bagala ekijjulo ky'abalongo ogabule ekyebibala ogabule ekyemmere ekyenkota y'amatooke nga namba nga bwe nabiwandiika mu katabo kange ebito by'embuyaga n'ebigenderako aye ogabule ne ogabule abalongo bano abalongo bandawula Henry Serugo ekatoke ndota nkula nkulula kagaali nga ndi ne mwanyinaze netusisinkana kitaawe nga naye avuga akake omuwula n'akansikako muzimu gwagala akagaali ke omukagaali kaago oyina muzimu omusajja n'omukazi naye nga buli muzimu guguli wakagaali kaako gwe Serugo kye bakugamba mbonye muzimu gujja kubonyaabonya guno omukazi ng'otoguwa ebyagwo nantongo enansana mono mange ndota mva kuziika omufu gwe simanyi samire mandwa ya walumbe kinene batenda Serugo gonola balujja alina byayagala nsisinkanko ndota bansumikidde oluusi oba nsisimuka bansumikidde olubugo ndota olusuku lw'entembo ebikiddwa obulungi ndoza bambi baagala osumikibwa olubugo kifundikwa era olwolaba olusuku omuzimu gwayinanga olusuku lwakwo naye nga mulimu embizzi naye mu Lubaale muno mulimu amajini mulimu eddogo y'embizzi era nkibakaaliriza teriiyo musambwa gulya mbizzi teriiyo musambwa gulundula mbizzi bw'olota embizzi liba ddogo Faruku kizza gw'osembayo Mukasa Matovu Lubaale annuma sina mulimu nze musika weefulumyako omuzimu ebiti weefulumyako omuzimu era okyabonaabona nnyo kyosirina ansa yaakyo bw'oliba oyagala olinoonya n'enkulagirira ew'omuntu ayinza okukuyamba ku ekyo mukama atakuumira mpeera abampeera omukisa benyiiziza mu nsonyi we akatabo kammwe ndowooza wiiki ejja kajja kuba kali out abataasobola kufuna ensalira n'ennyingiza ya Lubaale kajja kuba kafulumye nekula nezikula zikulabe naye yafulumye kambuuke nzire ewaffe seeta nze ndi musezi abakyaggwe anti agende bulyambwa munange alyambwa ekyaggwe bagamba tuli basezi gyembeera kambuuke munaye ebiseera bya kafyu naye temwerabira buli lwa sande saawa nnya okutuuka essaawa mukaaga mbeera mu kadongo kamu tokuba saa mu budde obwo mbeera mu kadongo kamu nga nkola mwannyinaze oba mukyala wange waba akutte essimu mugambe ekyawo mwagala asobole okukuyamba nze ne bwe mba siriiwo basobole okukuyamba ku ky'oba onjagaliza.